Abafubuka okuli Bashir Ziri Nkomya ne Rasuli Kalanzi nga bano batunda majani bebalumiza abawala babiri abakola obwamalaaya mu kimumba sebwayise nga kubano kuliko Fiona Namuddu ne munne Itumi Proskovia abeefudde abagenda okubagulako amajani kyokka ate ne babako ssente zaabwe 300 ssente zino abavubuka bagamba nti zibadde mu waleti nga zibadde bakakolawo era n'essimu y'omu nga terutonze majani gya kisubi ntangawuzi kaba vanila kisanga abakyala batudde awo ne batuyita mujje tulabe ku majani kyekyoanyumba Police etemezeddwa ko olw'enesitukiramu okubakwata. Kinnuma nnyo abakyala okubeera ate nabo kati basobodde okweyingiza mu mbeera z'abavubuka ez'obuyaaye. Bo Bamalaaya bategeeza ng'abavubuka bano bwe bali bakasitoma baabwe wabula beewuunyizza okulaba nga babayitidde poliisi ekitegeeza nti babadde babeefuulidde oluvannyuma lw'okwesanyusaamu. Akajaani nekagaana najjayo waleeti ngagenda kumpa ssente nampe kumi meka kakaaga nagamba mukizeeko ebbiriwa waloogi bana yanekyusiza bwekyusi. Osiwebwa ise Lydia Bwenje alabudde abantu abayita mu kimombasa obutava ku mulamwa olw'abamalaaya abasuse mu kitundu kino. Era ku mulamwa oba otunda bintu by'otunda otambula ogende naye okulaba malaaya banange mujja kufuna obuzibu bw'amaanyi. Bino bibadde bigenda mu maaso newabawo omuvubuka Tom Luboyeri aleeteddwa ku poliisi y'emu ng'ono agambibwa okuba mu kibinja ky'abavubuka abateega abantu mu makubo ne bababba ssaako n'okubakuba. Ono okukwatibwa kidiidde Ali Rero okumuloopa ku poliisi nga bwe yamukuba ng'era erudde ng'emulimisa okutuusa lwe bamukutte. Sirwana na muntu. Luboyeri alajjanye nga bw'ategeeza nga bw'atalwanangako na Rwera era nga bamuwayiriza buwayiriza. Teekawo n'emikono wabulwayi ne bakintemako amazima ga Katonda mu nze sirwana sikola ki? Ama oba oyagala eyalwana nabo. Luboyeri kati atendeza mabega wa mitayimbwa ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso. Rogers Semuyaba yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1. Waliyo isa n'oyo.